kubanga ze ndwawo okuva muntu nze kuola bandwawo okuva muntu olwokuba nesembesa aye eri egamba nti fa idha jaakum binaba'in fatabayyanu omuntu bwakujiranga eggulire bwakujiranga neggulire fatabayyanu soko olyesambo manyoka omaloka kasobutuufu bwalyo kati omuntu wegeri gye nali ntambudde naye akaseera nengano omusajja mutuufu talina buzibu nenkumalaivu nengamba obwo obusajja bwabaho bubi nnyo nenkakuba akakasajja nako kajulizi kagamba omusajja waliwo ekidongo kyeyatyanga yagamba eyo eŋŋoma eyo eŋŋoma eyo kamalo gibanoonyeza wano yagamba eŋŋoma eyo nga buli lwevuga manya mitawaana myereere eneŋŋoma kamalo gibatera abaho buli lwe yagiwuliranga nakati ng'agamba eyo olugiwulira ng'emuvugira mu lubuto kamalo gibatera yamutokosa ebyenda eno in the window ng'ebiseera ebyo nze sikola vidiyo nga nkola live ebyange kwe bigwera ne nagenda okulaba ndikodinga lukodinga nga ndaba okundikodinga kuno abamu banjokyesa ne ŋŋamba kankolengamu vidiyo kwe kutandika okukola vidiyo naye nze nali nga nkola live nga nkola live situlago yange ngikolera ku live nga kiggwa kati nenkolaki nagenda olaba abaana bano bandikodinga ebyamagezi byenjogedde tebabiteekayo lwe mbadde nga bomanyi live nze nzikola bwensaagamu bye bateekayo ebyobusiru ne ŋŋamba ne nzijja ne ŋŋamba nti tyuni oyo mufu si mutuufu ne beetwalakawo ne pasita mondo ne pasita mondo nayo ne mbayisaamu olukwakwayo nze omanyi sizannya muntu yenna yerijja ku mwana wa situlago nze simuwaamu ne muwa ne baagala omunoonyako oyo omusajja oyo tyuni bu odiyo ne bufuluma ne nwana olutalo olwo mbandi awo nga tebandetera akavidiyo nga tyuni ali mukubala ssente bamu abaha muwa ssente negenda okukwata negenda okuwulira nga enviri zinva ku mutwe ŋenda okukwatako nga kweziri naye sibonerera nze gwolaba bino ebyokuwolereza wolereza bindeetedde ebizibu sibonerera nzize mpolereza wolereza abantu ne nfundikira nga nze mubi kati omusajja bwe namulabye ali ew'omukulembeze wange ne ŋŋamba anonyeeki anonyeeki ew'omukulembeze ate mmanyi nti access yagifunye kuva ku honalebo zaake yagifunye kuva ku honalebo zaake yeyamufunidde access era okuva ku olwo nga bamaze omuwa ssente ebya situlago n'asooka abiryamu akawaani n'abiryamu akawaani n'abiryamu akawaani n'atuuka nga buli gye babeera nga batokosa aputoopu omusanga eno ku tikitoko nga agifutinga buli gye bantokosa buli gye bantokosa yabeera agifutinga noga yiyi kale wabaawo there is that thing of comradeship nti comrade oyinaku omulekera ne ŋŋa what kind of comrade is this nga gye bantokosa agabayo ebirabo naye ng'abantokosa bantu baani bantu baabaho ne mmanya nti kati ono omunaye keeka akabinja kati gye yadda kati ekyammazeeko amagezi ndaba abaho yali agezaako okwefasa omukulembeze waffe amuwa engalo omukulembeze waffe n'amumma engalo because yayina ensonga lwaki amummye engalo kati ate ŋŋenda okulaba omukulembeze waffe ayina gwe yawadde engalo ng'ate that same man yateetera naani n'abaho ne ŋŋamba nedda omanyi mwe muyinza olowooza byanjwanyi uyu omukulembeze wange amukutte mu ngalo mwagala tukola ki mwagala tukola ki oserebuleti ngoyagala tukomawe kano akaseera ketulimu buli gwe baawa ssente kati kano akaseera ketulimu buli gwe baawa ssente sawa yakutuukiriza mulimu gwe kyovaola baba comrade kati batandise obbakuba boogoloza buli gwe baawa ssente bamuactivate nze omulimu gwe sawa yakutandika kukola mulimu gwe abamu emirimu gye tutamanyi bagenda kukola mirimu ki bagenda kukola mirimu ki batulimu bwe bati bamanyi ebya 2022 twabyerabira nze neerabira mbalabikirangu omutamiivu
mbarabikira ngomutamivu buraza nze sedabira mubadenga wanonga mumbo jerera nga nze bombo jerera sina buzibu na ye chintu ekikwatagana n'omukulembeze ebye subiri abana Uganda esubiri abana Uganda weriri zaputo poruva olwalero waluwa abana ba payasi waluwa ba survivor waluwa ba shama echo nge chintu bachitiku nekati omukulembeze wa fesa wenu abantu bonago batunulide katika akibiriti. Katika akibiriti. Ngatulaba omunyampya jamu eserujirako. Yasoka ne eriya mwaka wani musitulago. Ensiyo neba dekiraba. Yafubutu sewa amangu ago. What if? Kubuno obutu obutambula. Omuntu ajera kukwata mungalo na kwato mukulembeze waffe mungalo wa maro mukwata mungalo. Mkulemeze wa feo hizo kwesti mula kumunga. Umutoso wala kumara saa wanga tone kwa atako mfesi. Ngomwana ya zinobu tuwa mungaru. Tuwa kamaro okulevu kanano gwatia gas kanista. Ayatu ulirenti ato mkulembeze ya zibi ya maso. Anatu kulembele ati anga maso gazibi. Uyo mwana bako senteze ya muwa. Ya muwa kutu kiliza mulimuchi. Umulimu gugwari mulimuchi. Umulimu gugwari mulimuchi. Nze sagala kutandika kutinkula security ya mukulembeze nti ateba naye abantu tebajja oli mukulembeze wa abantu naye kasita nalengedde ne ngambo omusota gugu bane guyinza okutubojja ogu musota nkakasa gwayise kwona lebo zake we gwayitidde okufuna access okutuka ku mukulembeze waffe ona lebo zake oyo omuntu gwoli naye mama nsolima. Eyo nsolima. Gwewebuze biyali akola luli. What stopped him? Nga yali yawumuzaamu. Esimu yabula. Omumwa gwaziba. Emirimu nga yali yagiwumuze ejja struggle. Omumwa gwali gwaziba. Ate nga ku internet kwoli. Jola bavuma laptop jogabe ebirabo. Obera mu comment ng'owaga kuba Saalongo. Fete twerabira. Nene mamukola tuba tubiraba. Tetubyerabira. Kati kye kintu ate ekiba sumbo mumba muloza twerabide tuba tubiraba bwetuti. Nga we are just waiting for time. Ono. Tetudda mukumula bakuchitebe. Wadde okumpi n'omukulembeze. Bwemumulaba misinde. Mumutere mbua. Sibarunji abo. Sende zivamuwa. Tuli waneno akasajja tuli mukukara bisa. Tuba gantibana. Ate gori yeri okutula diru. Ajena ngamba. Nti aaza abasajja bali yeyo batu yitafete. Tuwa tegeda bichibi batu yitira. Nene changa sage endana yo. Konze mpuri de. Ngo musajja watu nkumaraivu. Nkumaraivu nganjua umu biri. Ngabo mumanyi mporeleza oreleza. Olera na oreleza ebyaka ambira. Ngamba ga musajja mufeko talina buzibu bichi ngandi okanvuma vuma bali abaho we yarabanga ekintu kimutuddemu abaho nga ata video ngabo manyabo we baga basente sebo tebaleka gundi babera n'obujulizi bwabwe era abana benchuka chuko yo si waffe mu manyo mu nchuka chuka tuina mu malieri mu Qurani be bayogera ko libaga nti wa minannasi mayakulu amanna billah ne mu bantu mulimu ne basiramu mulimu abaganti fe tuli basiramu twakiriza Allah wa mahumbi mu'minini naye nga tebabanga ko basiramu tebavo wa mama fina tebavo wa simanyi ani ono wa mayembo omulala tebavo wa godfather kati wa mina struggle ne mu struggle mayakulu wa ruwa abagama anti fe twagala bobi era tumukiriza wa mahum binupu naye nga tebabanga ko banupu wa mahum bi revolution tebabanga ko banchuka chuka bali eno neri. Anino. Mutu waliri nagisia mwe. Tituwaga kudamu. But please. Tune the right. Stay away from our president. Edi nyoliri yaliri afu. Mukamuaka ngesagara di samuna. Yawo wakute. My dear. Zinebo mungkora kevi yenkana wasi na muzivu. Na yika sita wasembele domu kurembezi. Wasembele domu kurembezi umu wengalo yara korachi. Mwagara kudamu magizi. Muturire muri. Mumu tupima. Mumu pima abana benchuka chuka. So, honorable zake, be aware of that dog. Yeyo mbwa, fe mbwa. Be aware of that snake. I'm telling you. Fe mbwa. Fe mbwa zivogore la buliyomu. So,
be aware of that snake. Gujja kukubojja. Obo badde tokimanyi. Hey. Abasajja bamukwata video nga bali mumuwa sente. Naye nga nze yamatiza bulungi nnyo nga bwe batakoze eki. Nga bwe batayiga abasajja teyabasanze. Kati naye erito didi hino nti bali bamukwata video. Yali tamanyi nti bamukute video nga bamuwa sente. Kumbe bamukwata video. Bana benchuka chukoyo si waffe. Oyo si waffe abere ayiye uyimba bwakube butongoli bwasomese bana bene ebye chuka chuko kusemelera omukulembeze waffe. Oyo si waffe abambuza tero midetera si the name erinya ndiyogedde mirundi tune the writer era monadamu ne mungamba mbu era modde mu mirundi emekanga mba mentioning oyo si waffe.